era ogwe omulabi w'omukutu gwaffe ekkubo ery'eggulu, nkwebaza weebale okugoberera amannya agange empitibwa Kabiito Frank. Olwaleero njagala tulabe lwaki Katonda atusiriikirira era tukole ki Katonda bw'aba asirise. Ebiseera bingi osobola okusaba n'osabira emyaka 5 naye ng'olaba tewali njawulo, Katonda takuddamu. Okitegedde? N'ogamba oba Katonda nziyanvaako oba Katonda taliiyo. Kati njagala ndabe tulabe olwaleero ensonga lwaki Katonda asobola okusiriikirira era mu kiseera bw'aba asirise tukole ki? Tukole ki kye tulina okukola? Njagala olwaleero tulabe. Ekisooka kya byonna kijagala okujjukiza okimanye nti Katonda ye yatutonda okuviira ddala mu kutuwumba ng'atuggya mu ttaka n'amala n'afuuwa omukka gwe munda mu ffe. Kitegeeza Katonda atumanyi era amanyi na buli kimu kye yatutegekera. Okitegedde? Era bwe yamala okukutonda yakumanya nga tonnava mu lubuto lwa maama wo, yakuteerawo kye bayita bokisi y'obulamu bwo oba ekitereke eky'obulamu bwo nga bwe bunaabeera okusinziira ye ku kwagala kwe. Kakati nga tannakuteeka mu lubuto lwa nnyoko, nga ne maama wo tannafuna lubuto, yakumanya. Kinyigezaako kutegeeza nti byonna by'oyitamu kati era abimanyi Katonda. Okitegedde? Naye buli muntu yamutonda n'ekitereke ky'obulamu bwe ekirimu biki by'anaayitamu, emirimu gy'anaakola, bitone ki by'anajja nabyo. Y'ensonga lwaki ggwe oli wanjawulo ku oli n'oli, wabula ffenna yatukola mu lw'okwagala kwe tusobole okukozesa ebyo byatuwa okumusinza. Okitegedde? Wabe tusoma mu Yeremiya essuula esooka olunyiriri lw'okutaano, agamba nti nakumanya nga tonnabeera mu lubuto lwa maama wo era nakuteekawo okubeera nnabbi. Kitegeeza yamumanya n'amuteekawo n'omulimu gwe gw'alina okukola ng'ajja kuba nnabbi. Kitegedde? Kaakati njagala nga tonnaba kukaayana lwaki Mukama asirise, lwaki Katonda tampulira? Okitegedde? Nsabidde ebbanga naye ng'olaba tewali kiddibwamu. Sooka wetegereze musaala zo. Ekisooka kya byonna kiyinza okuleetera Mukama Katonda okukusiriikirira okubeera ng'essaala gy'osaba tetambulira ku kwagala kwe. Okitegedde? Tetambulira ku kwagala kwe. Bwe tusoma mu kitabo kya Matayo essuula ey'omukaaga, bw'oba oyina Bayibuli obikkule, tusome Matayo essuula ey'omukaaga. Matayo essuula ya mukaaga. Matayo essuula ya mukaaga olunyiriri olw'ekkumi. Matayo essuula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi lugamba bwe luti, ntuseewo. Olunyiriri olw'ekkumi lugamba, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Okitegedde? Wano Yesu Kristo yali abayigiriza bwe balina okusaba. Kakati wanuga, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Kakati essaala y'eyo bw'oba ogisaba nga tonnaba kukaayana nti Katonda tagiwulira, sooka weegendereze olabe by'oyagala okukola okuyitira mu ssaala yo. Essaala y'eyo ewa Katonda obutukuvu, egulumiza Katonda. Essaala y'eyo osaba Mukama Katonda oyagala kukola bbaala, naye bw'olaba ebbaala eyo bw'omala ogikola enaagulumiza Mukama Katonda. Sooka okebere by'oyagala Katonda akukolere, bigulumiza Mukama Katonda, kuba wano atugambye bwe tusomye, obwakabaka bwo bujje, byoyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Bw'obeera nga osaba Mukama omwenge, bw'oba ng'otamiira kubamu akafaananyi n'abatukuvu n'abamalayika abali mu ggulu, saawa zino bali mu kutamiira. Bw'obeera ng'ovuma
saawa zino sooka weebuuze n'abali mu ggulu bali mu kuvuma. Oyinza okusaba ng'essaala gy'osaba tetambula na kwagala kwa Katonda. Otutegedde? Katonda omusaba akuwa essente ezigula enjaga. Nekuwamu akafaananyi enjaga gy'ogenda okugula n'abatukuvu abali mu ggulu, kubanga atugambye ebyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Ne mu ggulu gye baliko gye bafuwa. Kakati ebiseera ebisinga tusana twesooka twebuuza Mukama kiki ky'ayagala mu ffe, kuba Katonda akugambye bwe yali atonda Yeremiya, yamutonda era n'amuteekawo okuba nnabbi. Kitegeeza naawe yakutonda era n'akuteekawo okuba omulimi, yakutonda n'akuteekawo okubeera omusumba, yakutonda n'akuteekawo okubeera omubuulizi w'enjiri, yakutonda n'akuteekawo okubeera kyonna ky'oli, oba omuyimbi ow'okumusinza. Okitegedde? Kakati ebiseera ebisinga tuva ku kwagala kwa Katonda kye yatutondera okuba oba okukola, ffe ne twagalamu eby'abalala oba okwegomba kwaffe. Ebiseera ebisinga ojja kutunuulira gundi ye mulimi mulungi, naawe osabe okuba omulimi omulungi, omulimi omulungi ate nga gwe Katonda yakutondera kubeera ki? Mubazi. Okitegedde? Nga yakutondera kubeera mubazi. Kati bwe tuba tusaba, twalisoose ne tusaba Katonda atuwe Mwoyo Mutukirivu atubikkulire okwagala kwaye wa Katonda, tuleme okukola nga ffe bwe tulowooza. Tuleme okukola nga ffe bwe tulowooza. Kuba waliwo ekintu ky'osaba, kaba Katonda n'agenda n'akebera mu kitereke kyo mwe yateeka emikisa gyo ne mwe yateeka by'olina okukola. N'osaba emmotoka n'agenda okufungula mu kitereke ekyo nga temuli mu mmotoka. Tukitegedde? Nga temuli mmotoka. Ekirala ekitulemesa okubeera nga tetukola ki? Katonda asirika gye tuli, ekimuleetera okusirika kubanga ffe kennyininnyini tetumanyi nkola ki Katonda gy'akolamu ki ebintu bye. Maze okubuulira wano bulungi nnyo nti Katonda yakutegekera dde ekitereke ekyo ky'obulamu bwo. Bwe tusoma sitoole ya Yesu, sitoole nanku Yesu yazaalibwa, Yesu bwe yazaalibwa Katonda yali yamutegekera obulamu bwe bwonna mpaka n'amulyamu olukwe yali yamuteekawo. Okitegedde? Nga yamutegekera buli kimu mpaka n'ekiseera ky'anaafiiramu. Okitegedde? Nye waliwo ekiseera we yatuukira n'agamba Mukama Katonda, bwe kiba nga kisoboka kino ekikombe kinzigibweko. Okitegedde? Ng'awulira alemereddwa, wabula Katonda yasirika. Yesu Kristo n'addayo era n'afukamira n'asaba n'agamba bwe kiba kisoboka kinzigibweko kino ekikombe. Kabula bwe yalaba asirise yakyusa mu ssaala. Okitegedde? N'agamba wabula si nga nze bwe njagala, wabula nga ggwe bw'oyagala. Kati ebiseera ebisinga bw'olaba Mukama asirise, kyusa mu ssaala yo ogambe nti Mukama Katonda nkusaba ebbaala, ne wabula si nga nze bwe njagala, wabula nga ggwe bw'okola ki? Bw'oyagala. Kati ye Mukama yajja okusalawo nga ye bw'ayagala mu bulamu bwo. Osabe nnyo Mukama Katonda asobole okubikkulira okwagala kwe oba by'ayagala okole mu bulamu bwo. Era osaba essaala ng'egamba Mukama Katonda nkusaba otuukirize okwagala kwo mu bulamu bwange. Okitegedde? Kati ensonga endala y'obutamanya ngeri ki Katonda gy'akolamu ebintu na butamanya maanyi ga Katonda kituleetera ffe okusaba nga tumunyiiza mu biseera ebisinga n'asirika. N'akikola ki? N'asirika. Ebiseera ebisinga nga bwe mmaze okugamba nti Mukama Katonda yatuteerawo ekitereke eky'obulamu bwaffe yakisitudde bw'ati, tusaba ebintu ebimu nga tebisaanidde mbulamu bwaffe. Okitegedde? Tubisaba nga tebisaanidde mbulamu bwaffe, oluusi nga bigenda tuleetera obuzibu. Osaba mukazi sire kwini
ne mukama katonda atunula mu bulamu bwo okusinziira nga bwe yabutonda gwe lesire kwini temugenda kukola ki kumalako kitegedde kati ate nga gwe gw'olwanira okitegedde kati mu kuba okuba akwagala ngeri agala akuuma obulamu bwo okitegedde asigala akutaddeko olukomera kuba kirabye nti sire kwini oyo bw'onaamufuna kyagenda okukutuusaako kibi nnyo okitegedde n'obulamu bwe yakutegekera tojja butuukamu ojja kufa mangu okitegedde kati oluusi aba akuwugula stress ng'ate gwe weesibye ku ekyo ky'osaba bw'olaba osabye nnyo ekintu ng'olaba tokifuna onyikidde osabye buli lunaku osiibye kyusa mu ssaala omugaye mukama katonda nkusaba emmotoka wabula singa nze bwe njagala wabula nga gwe bw'okola ki bw'oyagala tusabe mukama katonda atuukirize ye bye yategeka mu bulamu bwaffe wabula si ffe bye tutegese mu bulamu bwaffe kuba ye katonda yatumanya nga tetunnazaalibwa era n'atutegekera ekitereke kyaffe eky'obulamu bwaffe okitegedde yakimanyi bulungi nankubadde tonnafuna mmotoka gundi agirina era bw'otunuulira muliraanwa ng'alina emmotoka osaalibwa n'otandika n'okuyomba katonda lwaki teyakuwa mmotoka okitegedde akimanyi awo w'oli ku kagaali ko osobola okuba ng'olina emirembe okusinga oli eyafuna emmotoka ate ebiseera ebisinga ebisaala ze tusaba kisinziira osabye kwagala kwa katonda oba kwa setaani si saala zonna nti katonda yaziddamu ebiseera ebimu ojja kugenda osabe okutandikawo kampuni ya nukiriya okitegedde oba kampuni ekola enjaga olabe ng'oddibwamu olowooze katonda yakuzzeemu sooka okebere katonda kiki kyayagala setaani naye amanyi okuddamu essaala bw'eba ng'emufevalinga okitegedde bw'eba ng'emufevalinga kaakati sooka okebere essaala yo egendana n'okwagala kwa katonda sooka okebere essaala yo oba egendana n'okwagala kwa katonda bw'osaba ennyo n'olaba nga mukama katonda asirise kyusa mu ssaala omugambe mukama katonda kola okwagala ko nga bwe kuli mu bulamu bwange okitegedde ebiseera ebimu katonda asobola okuba nga asirise naye nga akyapima waliwo bingi byakutegekedde naye nga akyapima kukkiriza kwo waliwo ebintu katonda by'atasobola kuwa ng'okyali mu kukkiriza okuto oba okwo wansi kati ng'ataddewo ekigezo osobole okukuza okukkiriza kwo awo katonda ebiseera ebimu asirika n'onoonya omwana nga tomulaba naye katonda ng'akyapima kukkiriza kwo okitegedde nga katonda akyapima kukkiriza kwo kimuleetera okusirika ebiseera ebimu n'olowooza tawulira naye ng'awulira naye olw'okuba akyakupima osobola okugumiikiriza osobola okuba omukkakkamu mu biseera ng'ebyo eby'ebigezo osobola omujjukira mu biseera eby'ebigezo kubanga waliwo abantu abamu lwafunye lwamuyita katonda wabeddewo ebizibu tabeera katonda neera nate kitegedde kati bwe tusomako wano mu makko nonyeko wano makko essuula eyokuna makko essuula yakuna olunyiriri lw'asatu mu omukaaga tulabe makko essuula yakuna olunyiriri lw'asatu mu omukaaga lugamba bwe luti olunyiriri lw'asatu mu omukaaga kukkirira bwe baaleka ekibiina ne bamutwalira mu lyato Yesu nga bwe yali era n'amaato amalala gaali naye awo omuyaga mungi ne gujja amayengo ne gayiika mu lyato n'eryato lyalinga ligenda okujjula yennyini
yali yebase mu kiwenda ku kigugu ne bamuzuukusa ne bamugamba nti omuyigiriza Yesu Kristo tofaayo nga tufa. N'azuukuka n'aboggolera omuyaga n'abagamba n'agamba ennyanja nti sirika teeka, omuyaga ne gukkakkana n'eba nteefu nnyo. N'abagamba nti kiki ekibatiisa, temunnaba kuba na kukkiriza? Ne batya entiisa nnene, ne bagambagana nti kale oyo y'ani? Kubanga sasa kati wano yasirika Mukama Katonda, kubamu akafaananyi, omuyaga guzze, oli omuyaga gwali mungi ng'eryato ligenda waggulu, amazzi ne gayingira paka munda mwonna ne ku kigugu kwe yeebase ng'amazzi gakubako naye ye nga tazuukuka. Kubamu akafaananyi bakeefa ba Peetero, ba Simoni Peter, ba Yowaana, ba Yakobo, bali mu kusena amazzi bonna batuuyanye naye ye yeebase kyokka nga omuyaga mungi. Ne bagamba yi naye ssebo, gwe yeebase bwe tofaayo nga ffe tufa? Naye omanyi ekyali kimusirisizza nga yeebasaawo? Yali apima kwa kukkiriza kwabwe. Okitegedde? Mu kifo ky'okuyita amaanyi ga Katonda oba okufukamira ne bagamba omuyaga nti mu linnya erya Yesu Kristo tugusiba era tugugaana, aa, bo baakozesa amaanyi ga mubiri olw'okukkiriza kwabwe okutono, ne basisomba amazzi ne basomba amazzi amangi amayitirivu. Kakati yali asirise, okitegedde, ng'ali mu kupima kukkiriza kwabwe. Era bwe yamala, bwe yazuukuka yagala, era temunnaba na kuba na kukkiriza? Okitegedde? Kati ebiseera ebisinga abamu Katonda asirika lwa nsonga atulaba nga tusazeewo okulwana n'emikono gyaffe. Okitegedde? Nga tusazeewo okwemalirira. Waliwo entalo z'otasobola kulwana. Entalo tosobola zirwana. Abantu abasinga tulwana entalo ez'omubiri n'omusaayi. Okitegedde? Ng'ate ebintu bye tulwana nabyo bya mwoyo. Olutalo olw'omwoyo lulekere Katonda alulwane. Fukamira omusabe y'aba akulwanira olutalo olwo. Tobolaba ebiseera ebisinga omuntu ng'anaakuloga asooka n'ajja n'akuggulako olutalo olw'omubiri osobole okulwana n'omubiri. Tutegedde? Oggule enzigi. Entalo zaffe tuziteeke mu mukono gwa Katonda. Singa bano ba Peetero mu kifo ky'okudda okusena amazzi bwe bagasuula eri baafukamira ne bayita amaanyi ga Katonda n'okukkiriza, omuyaga gwali sirise kubanga Yesu ye teyasena. Yakozesa bukozesa kukkiriza n'agwa ayimirira nkulagira. Kakati ebiseera ebisinga Katonda asirika kubanga alaba nga tutandise okulwanyisa omubiri ne tulowooza nti ffe tunaasobola okuwangula. Okitegedde? Tuba Katonda atajja biyingiramu nga tomuyise, si dikiteeta. Mala kumuyita n'alyoka ajja kulwanira entalo zo. Ate ebiseera ebimu bw'olaba asirise Katonda kiba kiraga nti oli mu kulwana nga ggwe na mubiri omwerabidde. Ebiseera ebimu bwe tufuna ebizibu tulaba nnyo, tutya nnyo obunene bw'ekizibu ne twerabira obunene bwa Katonda. Okitegedde? Tulowooza nnyo ku bunene bw'ekizibu ne twerabira obunene bwa Katonda. Kye kireetera Katonda okusirika. Kale Mukama Katonda akumpeera omukisa. Wabula mu kiseera Katonda ng'asirise, ng'omusabidde ebbanga, tulaba bw'akuddamu. Kyusa essaala yo, ogambe Mukama Katonda, kola ng'okwagala kwo bwe kuli mu bulamu bwange. Tuukiriza okwagala kwo nga bwe kuli mu bulamu bwange. Ekirala, nnyamba mu